Manya ensonga lwaki omulyango Wankaaki mukulu nnyo ku miryango gyonna egiri mu lubiri. Bassebo ne bannyabo mpaapaalidde mu bbanga ng'omukaŋŋanko oguulidde olubugumu lw'oluyira lw'ekyanda era mpeereddwa ekyanya ow'amali bukyawa ennoga. Bannanga omukwano ogw'edda tegukutwaza lubugo lumu bwe ntyo naatungira ku luwuzi anti ezitali ntunga eziwubira. Saagala kufuuka Pookino namujulirwa omuliga eyakaabira emmere ku misuuna. Manya ensonga lwaki omulyango Wankaaki mukulu nnyo ku miryango gyonna egibeera mu lubiri oba egibeera ku lubiri. Bassebo ne bannyabo njagala okutegeeza munnange kansooke mbategeeze ennono y'erinnya Wankaaki evaawa okubeera nga gwe mulyango omukulu ennyo mu lubiri. Bassebo ne bannyabo mu lubiri omwo mwalingamu abasajja abayitibwanga abagalagala. Abasajja bano abagalagala babeeranga bakutte enga era abantu bano abagalagala be bakuumanga obutebenkevu obwabeeranga mu lubiri. Era bano ekibayisa abagalagala munnange be baggalanga emiryango emingi egyabeeranga ku lubiri. Njagala okutegeeza ku lubiri kwabangako emiryango miyitirivu. Waliwo omulyango omukulu ogwayitibwanga Wankaaki. Omulyango guno Ssaabasajja Kabaka munnange mwafulumira. Omulyango guno oguyitibwa Wankaaki era mwayingirira era gwe mulyango omukulu ennyo naddala ku lubiri oba ku miryango gyonna egiri mu lubiri. Guno omulyango gwe gusinga okubeera omukulu ku miryango gyonna. Waliwo omulyango ogubeera emabega w'olubiri. Omulyango ogwo gwe guyitibwa Wansanso era ku lubiri lw'Emmengo gwe mulyango ogutunudde ekibuye oba mu kizimbe ekiyitibwa Muganzirwazza gwe guyitibwa Wansanso. Waliwo omulyango gwe bayita Wakkooli ogwo gubeera mu mbiriizi z'olubiri era waliwo n'omulyango oguyitibwa Nnaalongo guno gwe gutunudde mu Ndeeba era omulyango guno oguyitibwa Nnaalongo gwe mulyango Kabaka Muteesa munnange we yabuukira olw'okuwona abajambula b'Obote abaali baagala okumumiza omukka omusu ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwa Muzigo omwaka 1966. Bassebo ne bannyabo ku lubiri kubaako n'emiryango emirala. Waliwo gwe bayita Nnaalongo ogwokubiri, waliwo gwe bayita Kagerekamu ogusooka ne Kagerekamu ogwokubiri, waliwo omulyango gwe bayita Kiziro Kibi n'emiryango mingi nnyo egyabanga gyetoolodde olubiri. Anti munnanga olubiri luno lubeera lunene era nga luteekeddwa okubaako n'emiryango kafukunyanga akaagula mukono. Bassebo ne bannyabo njagala okutegeeza abantu abaggalanga emiryango egyo egy'omu lubiri munnange kwe kwava okubayita abagalagala emiryango gy'omu lubiri. Kale era tuwulira ekigambo bagalagala tetumanyiwa gye kyava naye kyava ku bantu bano okubeera nga bagalagala nnyo emiryango gy'olubiri. Bassebo ne bannyabo njagala okutegeeza emiryango gino egy'olubiri munnanga abo abagalagala yabakuliranga yayitibwanga Ssaabakaaki ye yakuliranga abagalagala bonna abagala emiryango gy'oku lubiri nga kwe kuli n'oyo agala omulyango oguyitibwa Wankaaki. Njagala okutegeeza nti Ssaabakaaki oyo engeri gy'akulira bonna abagala emiryango gy'oku lubiri munnange n'omulyango gw'oku lubiri nagwo kwe kwava okuguyita Wankaaki nga munnange gwe mukulu ku miryango gyonna egy'omu lubiri ng'era bw'olaba nti ne Ssaabakaaki yakulira abagala emiryango gy'oku lubiri. Kale n'omulyango ogw'oku lubiri omukulu ne guyitibwa Wankaaki kubanga munnange nagwo gwe gukulira emiryango gyonna egy'oku lubiri. Ku mulyango guno guyitibwa Wankaaki munnange Kabaka we yagabiranga olutabaalo naddala nga munnange abatabaazi bagenda okutabaalira Obuganda era abatabaazi basookanga kugenda awo ku mulyango gw'oku lubiri era bwe batyo ne bajja munnange evvu mu kyoto Ggombolola kuba nakyo kyabanga Kinnyana Mpindi n'omulyango ogwo ogubeera ku lubiri bwe batyo ne beesaaba evvu bwe batyo ne boolekera olutabaalo. Kale nno Kabaka olutabaalo yalulangiriranga ali ku Wankaaki w'olubiri naddala olwo olulwe. Njagala okukakasa mu ngeri ey'enjawulo era Kabaka ne bw'aba akwasa Katikkiro Ddamula era ayimirira ku mulyango ogwo oguyitibwa Wankaaki ogw'olubiri lwe n'asinziira n'akoowoola erinnya ly'oyo Katikkiro gw'aba alonze era alikoowoola emirundi 3 bw'atyo n'amukwasa omuggo Ddamula oba Abaganda oluusi gwe bayita Mbagambira.
Bassebo ne bannyabo njagala okutegeeza ejje ly'abatabaazi bwe lyabanga likomyewo obanga olutabalo lukomyewo mirembe bwe batyo kabaka yagabulanga abatabaazi be abataatiiririra mu lutabaalo bw'atyo n'abawa omwenge ogwayitibwanga akawulula era omwenge ogwo gwanywebwanga ku mulyango ogwo oguyitibwa wankaaki era kwe baagunyweranga omwenge ogwo gwe baayitanga akawulula. Bassebo ne bannyabo njagala okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka gwe mulyango munnange wasinziira ogenda okutabalira Obuganda era gwafulumiramu bw'aba agenda okutabaala Obuganda olutabalo lukomewo mirembe. Kabaka senga ayita mulyango omulala gwonna ng'agenda okutabalira Obuganda oba okulambula Obuganda batugamba nti munnange ayinza munnange ebintu biyinza obutamutambulira bulungi. Kale gwe mulyango omukulu Ssaabasajja Kabaka gwakozesa wakati mu kugenda okutabalira Obuganda. Bassebo ne bannyabo omuntu akuuma omulyango ogwo oguyitibwa wankaaki omuntu oyo edda yabeeranga wa kika kya Mmamba naye ku mulembe gwa Ssekabaka kabaka ayitibwa Dawudi Chwa munnange yagujjako ab'Emmamba okugukuuma n'aguwa abenga bibakkojjaabe ne babeeranga munnange be bakuuma omulyango ogwo oguyitibwa wankaaki. Omuntu akuuma omulyango ogwo wankaaki mu Luganda ayitibwa Mulamba. Amakulu g'erinnya eryo gaava lwakubeera nti nno omuntu oyo yakuumanga omulyango oguyitibwa wankaaki yagaananga abantu okugenda okulaba kabaka era si buli muntu nti yayingiranga olubiri ate agenda okulaba kabaka wabula munnange yabagaananga era yabagoberanga bweru ne bakonkomaliraawo. Kati abantu bano nabo baawuliranga obusungu ne bagamba nti ne gundi yeefudde kabaka Mulamba atugaana okuyingira olubiri ng'ate ye mukuumi bukuumi wa lubiri kwe kwava n'omukuumi w'omulyango ogwo wankaaki bw'atyo okumuyita Mulamba. Bassebo ne bannyabo kabaka bw'aba agenda okuyigga afulumira mu wankaaki naye ate olubiri aluyingira munnange yeeyambisa omulyango oguyitibwa wansanso. N'olw'ensonga eyo kabaka bw'aba ava okuyigga tayita ate mu mulyango wankaaki si mwakomerawo wabula ayita mu mulyango oguli emabega w'olubiri ogumanyiddwa nga wansanso kubanga munnange bw'aba ayiggira Obuganda abuyiggira munnange mu ssaza ly'Ekyaggwe era essaza ly'Ekyaggwe eyo kabaka gye yayiggiranga Obuganda. Essaza eriri emabega w'Obuganda lye ly'Ekyaggwe. Kabaka Obuganda munnange tabuyiggira eno mu maaso ga Buganda wabula abuyiggira munnange ayita mabega wa Buganda. Yensonga ne lwaki ne waba akomawo okuva okuyigga olubiri alufubutuka mmanju mulyango oguyitibwa wansanso.